bukyanga Muhoozi alumba oba bukyanga ayingira ntalo mwattu yayingira olutalo olw'omwami amanyiddwa nga Kakwenza olw'ensonga nti omuwandiisi ono buli lukya obusungu obweyongera n'obukambwe. Omukulu Kakwenza yabadde atwaliddwako mu ddwaliro erimu erikyasinze mu ggwanga oba mu nsi yonna nga eddwaliro lino liri saidiza wali mu ggwanga erya Germany. Kyaddaaki omukulu ono Kakwenza yavuddeyo n'ayogera ebigambo ebisongovu nga bulijjo. Omukulu yavuddeyo n'agamba nti Muhoozi kata onzite naye wenna amala ofuna obujjanjabi nga bw'olaba essaawa zino ndi mu ddwaliro erikyasinze okubeera ery'amaanyi mu nsi yonna ng'ate lino eddwaliro kimanyikiddwa nga taatawo Jeno Museveni amanyi okujjayo n'abanga abamujjanjaba ebirwadde bye ebya kabootongo era n'avaayo n'agamba nti mu mbeera eyo nja kkomawo nga nteredde bulungi nga bamaze okunzijjanjaba ndabike nti nkuteeka amagezi mugwo omutwe ogukulinga ogw'embizzi. Musajja ono ayogerera ddala ebigambo ebisongovu nga mwattu naawe w'obisoma owulira nga oli ku bunkenke. Era n'avaayo n'agamba nti Uganda si private property yammwe wabula Uganda ya bannayuganda bonna mumugitwala nti kintu kyammwe kyakuzannyisa kiri awo mulowooza nti buli kimu mwabalina okubeera nakyo naye ekyo mwerimba. Omukulu Kakwenza ayongerera ddala n'alagira ddala obusungu eri Muhoozi Kainerugaba alagira ddala nti omukulu ono kye yamutuusaako mwattu tasobola kubanga amusonyiwa kubanga ye nga Kakwenza alabira ddala nga Muhoozi okumala gagenda bw'atyo alabira ddala nga tekijja kkola. Kyova olaba nti yonna gy'ali omukulu ono buli lukya awandiikira ddala ate nga byonna byawandiika alagira ddala nti ayina okulumbira ddala Muhoozi amukwate ewaluma. Luli yali alumbye mukyala we nga amuyisiza bubi nnyo omanyi awandiika engero ku kibanja kye kya Facebook so oluusi oziyitamu bw'oba tobitegedde ng'ogenda okozesa dictionary naawe ebigambo ebyo ogenda obiyitamu naawe ne babikuddiza mu lulimi olwangungu awo otegeera nti omukulu yayogedde ekigambo ekiriko obumansuka ekirimu ttaani ne ttaani za mizairo ng'era aziyolekeza omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba. Kirabika Muhoozi bukyanga alumba mwattu yeerumbira omuwandiisi ono era nga tumanyi nti mu maaso awo nze ndabira ddala nga ate omukulu ono ebintu bino ayinza n'obyongerayo n'abaako gy'abitwala naddala mwezi okkooti ez'ensi yonna naye tulinze tulabe ki ekinaddako naye nga buli lukya omukulu ono obusungu bweyongerera ddala naye nga ffe ku Pregen Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda likinga commentinga era osubscribinga.